Yes, omulabi wa Mat TV, nsanyusa okulaba, webale tugoberera, webale twagala nnyo, genda ku YouTube teka Mat TV, subscribinga, likinga, sharinga. Eno program by Celebrity Connection, n'omwana soda. Webale tugoberera, webale twagala. Olwale twade tambula tambula, ne tugwa ku kafo akakabi, eno wansi gye tusanze baana abakabi, abaana abanyumirwa obulamu, abaserebu abakabi, era nga bazze kunyumirwa, simanyi oba corona bo. Ewaabwe teyatuuka. So tugenda tambula, tukubulize omu ku omu, tulabepo embeera bagisanze batya. Ogambye ta muganda wa? Nigeria, kyakiriwo. Oli mu Mat TV live bakulaba. Gwe mwe obulamu mbusanze butya mu korona ono? Obulamu bubadde bulungi maani. Tubadde wano tuli mu kukyakala wano. Obulamu bulungi maani. Korona temumuti? Tuli mu kweyagalamu. Kyekisinza okuleeta wane? Mbadde nze Nze omanyi ndi tiktoka, okitegeera? Ate nizza kweyagalamu kuugamaawo, leero weekend ate okitegeera. Tulina tabu toyanza ssebo. Omulabi wa Mat TV, sigala Kongo olaba ng'ofollowinga. Tata nsanyusa okulaba. Oli live ku Mat TV. Kituufu, kituufu mwana. Bakuyita ani gwe? Nze Isaac, Isaac. Onoze kola ki? Uganda. Nze just kulya ku bulamu, kulya ku ssente nga bw'obimanyi. Korona tomutidde. Korona ate mutya biki nawe ntaano, sirina mutya. Kyakabi ki enyo ekisinza okuleeta wano? Ekyakabi, kulaba ku baana abakola TikTok abakabi, buuga ku mazzi nga bw'obimanyi. Aba Mat TV oyinza bagamba ki kye basubwe? Abayeyo ku TV, tuli eno tulya ku ssente nga bw'obimanyi. Waliwo n'ono, nsanyusa okulaba nnyabo. Waaye erindako oli live ku Mat TV amanyago nyabo amanyabo apita omumbeja omumwa ekyo kyakuleese wano olwaleero ninzatse kulya sente zatudde obimanyi korona omulabi wa korona wa Mat TV twamala dde okwegemya so tuli alive shegera kirina korona akuyisiza atya nga gwe korona mwana mpisiza bubi nnyo mpisiza bubi nnyo okutwaliza ewamu emirimu mwana gifa ekisooka tubeera ssente mwala zakunoonya bunoonya kudaawa budaayi akeeka tulabe ku mulano muganda wage tusanse okulaba oli live ku Mat TV wekiri mwana nge sebo nsanse okulaba oli live ku Mat TV ababitidde muganda kyeki tewali mwana oli ku Mat TV obulamu obusanze otya onaa tukikubidde ddala mwana temutya korona tukyatambula era nga tulitambula naawe gwe omulabi wa Mat TV gwe sigalako ng'otulaba tuli muganda nsanse okulaba amanya omwana soda ndi ku Mat TV live amanya amuyita kisakye ozeekola ki wano lwali madde nze kukiringamu oko waleero akabi nyo ebisi ebisinza okusikiriza okujja wano mwana badde njagala kusala ku dubi wano awe kitegeera korona tomutidde korona jatusa korona lali yalabika banja kukuba mukadde wange nsanyusa okula nyage ba nsanyusa okula ba ng'onyumidde oluna mwana ne bwe kirina okubeera mwana muze kwetega anti era nga bo oli ku live ku Mat TV anali kicho inzoga mu mulabi wa Mat TV mwana anti labayo omulabi wa Rama TV mugamba wenje mwana munyumirwe korona waali naye ate tuba tulina okubeera mu bubeezi muganda wange kyanjawulo kigwe kyosanga ano okujja nga labayo tulina kubeera waka nga bwe kale ng'obulamu tebutambula ofuna ssente zo olina ozirya kati korona tasobola kutugaana kulya ssente zaffe tomutidde ate mutyamu ki sinalaba owange gwe yaasa ate mutyamu ki masiki eri wataata ngirina muzeeyi ojambaza bulagwe sasa obako nawe taata mwana mukadde wange nkula musizi amanya omwana sodo live ku Mat TV nzomuta don't fix zo wan tiktok olwaleero nkiki ekigenda maaso wan just aze kunyumirwa korona biki akona kanyede sanitizer sanitizer ali munda twamunyedde bunywi mwe lockdown yebaisize etyanga abavubuka etuyisiza ddala bubi era nga olaba nera kubakala tatuyisa wikwa muzee kicho izo mugamba muzee agira tukuta kwaka tutunyumirwa bakade bange sense obala yo live ku Mat TV Mat TV one love one love amanya goda amita team Eddie Kenzo Robert Musuza Kyekyo kuleese wano lwali? Kujooga mu byansi. Korona. Korona kawanyi. Korona kawanyi. Kawanyi. Lockdown ebayisize kawanyi.
Yano vizimu nyomuka na nchia chiriwo. Tewa alichia chiriwo. Ula mbugenda buja. Mbugenda bulonji. Ula mbuduga zemeza. Eee. Tetuwa kala mbanya. Kwa mwe baka wa korona mwemulie na mbuduga zemeza. Mwe baba mbanyi. Oli live kumwatu TV. Eee. Kwe korona kuisiza aja. Mwana bubinyo because. Mwete muti nde kujachikuwa. Sente ntolo na era tuvera o. Maske riru. Maske yiyo. You're not aware of it. At a sanitizer. Corona Kawani. Sanitizer. Sanitizer. Oh no. Magana is so good. Kai now. Man, your man, I saw the life of Kumato TV. The coach Ivan. That's called a pool. Wow. That you call Saganya. Corona by Sisa, Kuaba, and I'm going to go down. Younger watching my name. Do you Waneno, tuina customer care, cho ino manya, cho abantu baze banyi. Amazi gafe tugakuma mu mutindo. Eh. Corona gwete muti de kusiga corona. Corona. Fe mask do na sanitizer. Sisobola be ani mask atenta so mutu nga ina mask. Eh. Sisi cho iso kama mulabi wa TV. Like apokano. Abaje batu wagire. Era nabo mbagaliza be 10 ge mazima. Era na ukingi we 10. Nyanza dada. Bakama sense obalaba. Muli live ku Matu TV. Eh. Hey. Amanya gose. Amanya geno. Geto. Geno. Eh. Hey. Eno nza afuga. Mwana wada, go wanoze kola choro ale. Wanoze nyumirwa mu ngawo bimanyera. Corona, corona. Corona kawani, ebye sito bimanyi mwana. Tuwa tulino nyumirwa mu. Chanja ulo chenye chikuletero kujangano entakira. Wano ye, ai kula abachara baliwo banji. Atero bimanyi nawe, era abachara be batuleta. Embere Mbela wetu. Jeno vude mubala kisojo wanuluwa bachara. Fude kubachara. Eri mkweri tebe tevali yo. Tuwele ringa tevali yo. Na wovimanyi. Yes, sir. Hei, nenga chiri chitia. Chiri kwa dala mwema lekutikida nemu ekume. Mchechi. Ulabo vakuba dubi. Osege, antaze kutaze kupala gaizi. Olilaibu kumatu TV. Tege na sebe. Amanya goto hatu. Amanya gange zewa swa Moses, aka Bix Mix the Ducks. Mzwe kunyumiru amu na mikwano changuwa jina suma na jo. Ya. Corona. Ha. Kona ta mbako boy boy. Segera. Kona ye jali bambi, goge mazima na ye. Obra na omsaiguna kona ngu tambura bichani, osegera. Tinde kufa. Ah ah. Jokaga ya ye. Ah fa mesina tikode sama. Na tuka mambo kawani. Ah ah. Na da obra de jebuli mwa. Mama soko je ogere kona ange. Oli live ku Matu TV. Ah? Oli live ku Matu TV amanya mbitu bo mwana soda kamera ange yi neno. Ona kubya wadubi Matu TV tuchatambula amuna awe webale kutwagala tuli kubadigize le tubasaze ko je badigidira je bakubira endongo muganda ange sanso kulaba amanya mbiti bo mwana sodo li live ku Matu TV semu nange mbiti wa Henry Omubi Henry Omubi Omubi olwale oze kula chiwa nolwale ze kusanyu kama anti weekend nenga tulia corona a corona mask injina era lujira ngante ka ko mage sanitizer sanitizer ali kumuliango wali nazo se sanitizer chichicho inzo gambo mulabi wa Matu TV olwale chenyo gambo mulabi wa TV kofuna kubude ngabuno osanyuka muku obula mbwachise corona baisize tamu aba bubuka corona tuisiza ubinyo kube mfuna antono nera bofuna oko obunyere chigana kusanyuka bana tata amanyago amanya gange mpiti wa suna beni eh egogo buyo we binyanya nyanya zo we binyanya nyanya suna beni sasa sokusanga bambi na soda. Wali live ku Matu TV. Muze isina buzibu kwa nange nyumirwa nyo kubanga ndi ku Matu TV. Eloze kola chi wanolo ale. Muze kudigida kusanyuka. Corona. A corona de tuchina kwa buzibu kwa cha uri je tudigida kawani. Eh? Kala tuina buzibu. Tuchigana kudigida. Echi tugana kudigida mu anko. Omula tuli kudala mwe bale kuba mwe bale kuchakala. Manyago sem. Isaac. Oze kola cholo ale. Ze ku kunyumira ku bulamu. Tata corona, nyumira ku bulamu corona. Anti sento ile okulya kuzokoze. Eh. Tomani je chigenda, je chigenda kugwera. Oyina kwebelera mu. Eh, muga ah nonga kubanya muziki. Amanya gonya. Nze Rita. Oze ko acho nwalera. Nze Uga. Kuuga to tide corona. Ah ah. Adona aliye mabega nyabo je bale. Oli live ku Matu TV. Adose, muga nange che chitambula. Urabo kubya ama white bando bali mukuhuga go we kubya ama white chichi eh anti baguku bamwa oli live ku Matu TV ta eh amanya gosebo ze muonge Jonathan oze kola cholo alelo ize uga ngate corona jali chichi anti fetu chikuba mu temu mutide eh dusa sobera ko nawe oli live ku Matu TV fetu kwenda kulaga abana bonna abazo nyumira obula muganda ngeche chiriwo
wali amanya bambito mwana sodo lilavi kumato tv ni ku tv mwana wapita shakul diti kwaleze kola chiwano bade nze kuchakala mteli wude ye maski yeriwa wati wambala o maski korona te mumutide tano teri evyo teri evyo kane yongele yo tanu wangachia chiro blood olilavi kumato tv amanya bambito mwana sodo ategwe ze bambita mkisa edi Hey. Corona. Yeah. Yo, I'm Tadaba the Steel and Stoppers Boy International. Olimo yimbi. Ah, silimo yimbi boy. Olichi. They just sit down, they move sente. Go imani. Oze kulia kusendezo. Yeah. Umulani wa moti vyala, haba gamba corona jari, haba tuwa laganya. Mwesende musijawe zidi. Ah, vipao na tuwe yanga mbagese, tuje ntuchinyumiru wa amu. Kemuti ya kufa. Haba kufate kuliyo na, gulama corona jari. Corona wadala buladi mwekume. Kali yo. Kwari yo chikache yari afude corona. Hello, hi. Amanya gonya. Aisha. Chiko to kuwa ngoli mumi. Nacho kala. Ah, tu yanziza. Mukana ngeche chiru. Ah, zee mukana silumani, manye du Swahili. Unajua Swahili. Najua Swahili. Ate mimi najua chidogo chidogo. Wali live kumatu TV. Eh. Ose kwa chua nulale. Ah, leo njoo siku yangu ya kwanza nafika hapa. Eh. Tuko manyambi tegera. Lakini na enjoy it fresh. Unajua corona? Eh, najua corona. Corona alikuua mtu. Corona hapana huwa. Hapana huwa. Hapana huwa. Nani anaua? Ugonjwa jazz. Dada sasa bako nao mgana chechiri. Kidi ya boss. Wewe sasa zobwanyo bungore. Ah, na yesi manye Uganda boss. Atine. Ati ngoze ndi. Kale mburi zako mlavi wa TV mluswahili. Hmm? Ate siwa lulira. Ose kuchaka lako chokacho umani. Hey. Sani sokula ba. Ne yongo debu televu waluwa bana wano. Mugana ngeche chiriwa. Yeah, I'm fucking here chilling, man. Hey, bongo yeah. Gila. Apa mkratia de miyami se. Amanya bitu wa mwana sodo live kumato TV. Amanya kake bambita the brown tiger you call me. Olimu yimbi. Sirimu yimbi. Olichi. I'm just a chiller, man. Wow, I see, man. Olali oze kola chi wano blada. Wano ze just chiringa munga uimanyi wali wana. Corona jari mwana. Corona. Corona mtuli bagume. Mtuli bagume. Mwaka lumi ndi majaka. Mwaka lumi ya just chilling, man. Abana bali kuugolie no sowode chikawani chi. Akawani just I'm looking them fucking sibulingiza. Is that balingiza afuna yo demo. Chakabinyo blood. Chechi lwo muko. Towali baba chechi live ku Matu TV. Yeah. Amanya bitu wa mwana soda. Amanya akaye bampita loni we. Chichi oze kola chiwano kudigida. Kulia kusende mukana ange. Mera mu mukana gabana bafa. Batuka babu avuma muze kudigida. Kusende muganda wange. Chichi wanga batuka. Abana bakola da. Mumwa kereza. Chechi lwo mwana wada. Amanya mwana soda. Pamoja sipo Simon Uganda. Alimo yimbi. Si yimba na ye just. Shegera. Koze kola chiwanu nakulwa lero. Kuchakala. Kuchakala choka period. Mungale mu 7 ya manyi. Zengiziria. Ate ndongo babate. Obamwe muri bagumi. Kali alinda chi. Mwasha gula o. Maski yeriwa. Yachi. Onaduze munanenga kweka. Okalenya je kali. Ah. Mugana wangi. Chechi lo mwana wata. Yo, chechi lo. Uli live ku Matu TV. Matu TV, chechi lo, chechi lo. Mwana soda. Soda, unofloki. Jakabi blood. Yeah, man. Ose wanokola chona kuluwa lele. Kuuga, kuuga, tupeda wo every Sunday. Every Sunday, tupeda wonga tuuga. Mwe corona mwabi era vida storage. Obaya ya dawa, tetumanyi. Tetumanyi. Magazi ziko, waka chibo wa muzei. Muzei, atugule, atugule. Awa, mwe gula da. Era tuwe gula da kuba naye twagala chiro echiro atugule ne kana nga chechiriwo twali boss live ku Matu TV onyumirwe dubyo limoro nya zijori nyuba
Manyo mana sodoli la vugwana. Ah manya Daniel Jones agakola. Oli muyimbi. Ah ranch kuba kuvamu. Amavo ko tegali okay. Olwamulu jiwerezi. Tabera steady. Omimi abera steady. Corona gume. Na yenga gomulabi kwa TV tuwe ya mokutu saka abana bakabi tulima sana funakuruwa lero abana baba no bakubedubi bako lebiru mabayaye genda kutubuchano ya fe subscribinga, likinga, followinga tambula na fe tambu za waka tuja kule teda abakabi yes, omwana soda mkana ngesansu kula ba kale sewe na ngesansu kusi oli live kumato TV amanya ambitu omwana soda tegu Instagram ozo kunsa chinga kuna tiboy oja kuwa ngomfuna Obasi Nati boy akola mulimuti. Nati boy ndi dancer. Ndi dancer sewe. Kula muganda wangu. Nange nsanzo kusinkana mukama wangu. Obato fude izo laba omwabi wa mativi izo mwa makapera. Nga si fude yo gwe mulimu gwange. Aya tuwe mtu wemu. Hold on. Soko jese wansanso kula ba. Kali. Oli live kumato TV. Wechiri. Amanya guani sewa. Freaky Eli. Ani? Freaky Eli. Oli musinji na awe. Wechiri. Obado chatuwa mwobo koye. Bade nchaba wana. Wadu. Hola! Muganda ngoli wakabi muganda wangu. Nsani sokula bolira ku Mwatu TV. Anti mamba yo Uganda. Amanya bakuitanise. Mamba yo Uganda. Mamba. TikTok mamba yo Uganda. Oli TikToka? TikTok mbako, Facebook. Wona yo sanga yo. Osinga tegera chigwe mu bya art. Bya art. Awe bya art sija kuogera nyo kuyimba okuzina comedy bichi. Ndi wa comedy na esakala nyo kuyeyingizamu. Eh bakwade nako kunywa gako. Yes, omulabi wafe, yoyo, akugambye ye mamba. Chakabinyo, weba letu gobelela, weba letu agala, weba letu laba.